Mu kiro tewali kitasoboka. Oboolyawo ogenda owulira nga ziringa ezikkuba akaama. Ne zizuuzuuma nga ffirimbi. Awo ne tusaba zijje empitirivu. Edda jjajjange yakwatanga nseenene ne taata bw'atyo. So n'abaana bange okutandikira ddala kwasembayo. Oluusi zitujjira ne mu birooto. Bingi bye twakkiririzangamu ku nseenene. Okugeza omukyala ali olubuto bw'azirozaako azaala omwana alina omutwe ogwefaananyiriza ogw'enseenene. Edda Uganda gaali maziga na kukaaba. Bbomu zaatimbagana eggulu ng'emmunyeenye. Kati tuleeta ekitangaala mu nzikiza. Ekitangaala gye kyeyongera okukula, enseenene gye zikoma okukuŋŋaana. Tuyongeramu omukka mu kitangaala ne gubuzaabuza eggulu ewala ennyo. Olwo omukka ne guzikuba ng'omutamiivu n'omubisi gwe. Ne ziryoka zitonnya mu bibaafu byaffe ng'enkuba empitirivu ku mabaati. Waya ne ziyisiŋŋanyanga Nabbubi. Lumu akaana kajja okutega enseenene. Kaali tekayambadde ngatto ne kagenda kalinnya ku waya. Nga bw'omanyi ebya Uganda, kutoba, kukola na maanyi okufuna obulamu obweyagaza. Sizoni y'enseenene kaseera ka kulindirira. Eziwera naffe twandimalako sabbiiti eziwera.
Abamu ku ffe bakkiriza nti ziva mu mazzi g'ennyanja. Abalala ziva mu ttaka nga nkuyege. Nze nzikiriza si za ku nsi eno. Nandifuuka kabula dda singa zirekerawo tokyalina. Situmanyi oba ddala mmunyenye oba nsenenze tuusaako amaaso bwe tutunuulira eggulu.